His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bubaka bwe bw'atisse Sanu Byamili wano babadde ebitundu by'e Bussi. Abantu b'oku bizinga by'e Bussi babadde nga bagenze okuggalawo emipiira gyabwe egy'akamalirizo. Bobi Wine obubaka bw'atisse mu Byamili yeebazizza nnyo abantu b'eno okubeera nti beebeereramu era ne baba nga baagala His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abeebazizza nti akimanyi bulungi baamulonda era tebajjanga okwo. N'abagamba tebava ku mulamu era tebatya. Babeere bagumu kadde konna His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubaasala amagezi asobole okubatuukako mu ngeri ya Robert Dobi style. Bw'atyo n'abeebaza n'abasuubiza nti ennyanja yaabwe yabaggyibwako bali ku bizinga naye okuvuba ku kyennyanja obeera ozizza musango mu ggwanga erya Uganda. Ku nnyanja eri mu Uganda bannayuganda tebakkirizibwa gifubako wadde ekyennyanja, kyokka ng'abantu b'oku bizinga emirimu gyabwe gyabanga badiringira mu kuvuba, naye olwali okukwatira ku nnyanja guba musango okusobola n'okukuttisa. Kyagulanyi Ssentamu abantu bano abawadde essuubi n'abagamba nti kaseera buseera Uganda egenda kuba yeenunula era bakole ekisoboka kyonna okulaba nga Uganda edda mu mikono gy'abantu. Bagenda kuddamu bakakkalabe emirimu gyabwe egy'okuvuba kubanga abavubi babanga bagagga nnyo nga bakimanyi nti ebyennyanja byabwe be babivunaanyizibwako bwe bavuba nga baleeta baguza ffe abatasobola kuvuba ng'akasente beenogera. Naye olwaleero bali ku myalo egyo nti bakolera bannannyini nnyanja abagyeguza. Kyewuunyisa nti munnayuganda akolera mu Yindi era nti ennyanja zaguzibwa dde Abayindi, Abachina n'abamawanga amalala abatali bannayuganda. Kati omwana wa Uganda ali ku bizinga ebyo okufunawo kalimu mpozi nga gwa kusika kitimba kya Muyindi n'obakolera bakalakati by'ebyennyanja byabwe kati gy'emirimu gye baasigaliza. Kyagulanyi Ssentamu abawadde essuubi n'abagamba nti beebeereremu kaseera buseera Uganda egenda kubedda mu mikono gy'abannansi era bagenda kuddamu banyumirwe ennyanja yaabwe. Yabatuuliriza obubaka bwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atisse Sanu Byamili.
entebe ku ntebe naki Kyagulanyi tugendeko naye nga nzija era abadde musanyufu nnyo nnyo atumidde abantu b'ebusi abantu b'ennyanja kituufu n'enzinga abaagala nnyo era asuubiza n'agamba kino guliwo olwo mulabadaffe nga abatuusiiko wabeera bageza kukulaba nga bamulemesa okutuuka eri abantu munansonyiwa kulwokutaano twali tugulawo ekitebe olw'amasanyu amangi emboozi yange ekyankalanamu naye nsuubiramu mpulira esebo era nakabira njakukokulaba naye mubyonna byonna nga tugudde jasi mu kunyumira omupiira muno omupiira tumukozese okukunga buli omwaka omuseveni amaliko ekitego kya Uganda emuseveni tulekeraawo okulonda abantu ba muvumenti buli omulonda abantu ba Museveni obeera mukusibyeeko Museveni emyaka 3 ku 7 tulina abalwaliro balidala emyaka 3 ku 7 kigeni kyemulina kyambaawo emyaka 3 ku 7 temuli kolansi tulina ekkubo naye nga basolooza omusolo mungi nnyo ate sente tebazitwala tebazigabana tebatakumyawo eno gyezivudde so fenafena nga tutegeeza ekizibu kya Uganda kya Museveni fenafena twegatte Kyagulanyi Ssentamu tulabe nga tununula eggwanga lyaffe tulekeraawo okukkiriza abantu ba NRM okutwesembereza bino byebituufu byetwagamba kubanga zino ensonga zez'eggwanga nga bwe tunyumirwa omupiira ne tugamba kino nokooki akoze bubi tumugyeko ke kaseera Uganda twegatte nga ttiimu emu nga tumanyi nti eyo ttiimu twagala ebyensikiriza ebirungi twagala enguudo ennungi twagala ebyokujjanjaba ebulungi era ono abadde afuukaleleddwa nga ke kaseera tumugyeko tuleete oyo abeera okuleeta mu myaka 3 Kyagulanyi akoze Museveni kyatukulaba n'asiima ekitebe kya National Unity kiraga nti Kyagulanyi asobola mu myaka 3 emitono gyokka gyabadde omukulembeze w'ekibiina NRM terina wadde n'akasiisira ng'ate tulina amafuta tulina ebyobulagga byonna byonna mu kaseera kano yawina bagambye n'ekisooka omukulembeze waffe era mbadde nsaba Sserekanyege muzadde eddoboozi lya pulezidenti ayogereko eri abantu baffe era abantu abakulonda mu ggwanga lino Bannange mbalamusiza kunyumina lupawo lwaffe abakulizenga ebintu ebyezinga ebyekabuyanja tulayina ntankimu okubaako n'omusavu ekiganda Sereka badde nsaba eddoboozi erija badde basaba tusiikire tumuwulirize buli omu asobole okuwulira obubaka bwe Sereka People power. Bannange mbalamusiza kunyumina lupawo lwaffe abakulizenga ebyebusi ebyekituntu ebyezinga
gaffe abatugoye ku mataka gaffe bayagulu mu ggwanga gaffe abatukulamu naye byonna byona bijja kujja olwaliro njagala kwogera ku mupiira nga kubatuusaako kwagala kwange mwebalimu mwebali ddala ebisigadde komeddo byandi ajjadde bagamba mwebalimu mwebali ddala mukama bakolemu mu kusaba We are the change we believe. We are the youngest population in this world. We stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Chata museveni mwachirala